Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso no gyegattako. Olwaleero njegadde mbalage amajaani g'ekisubi, njegadde mbalage ekisubi ekyo ekikoleddwamu ensaano oba powder oba tugayite amajaani ag'ekisubi. Njegadde mbeere nga balaga amajaani ago gajja kuba malungi nnyo naddala ggwe alina omwana. Mulimu abaana ng'abaana tebalina appetite ya kulya, tebalina appetite ya kunywa mazzi. Ebeera ng'otunuulira nnyo amajaani ago agakoleddwa mu kisubi. Amajaani ago mu madduuka mwegali, gajja bayamba bulungi nnyo olw'ensonga nti ekisubi kino tekirabika, si kyangu kufuna, so ogula akajaani ako akakoleddwa mu kisubi kaba kajja kuyamba ggwe wenna omuzadde ng'olina obuzibu bw'okubeera ng'omwana wo talina appetite, tayagala kulya mmere, tayagala kunywa mazzi. Beera ng'otunuulira nnyo akajaani akoba amajaani ago agakoleddwa mu kisubi. Bw'oba olina omwana nga tayagala kunywa mazzi, nkusaba ofune amajaani g'ekisubi ago. Bw'omala okugafuna beera nga ogateeka awo ebbali, beera ng'ofumba amazzi oba fumba caayi oyo w'amazzi. Kati caayi oyo gw'obeera ofumbye beera ng'oteekako amajaani ago ag'ekisubi. Beera ng'okikola buli lunaku, caayi gw'aba agenda okunywa ku makya omwana oyo beera ng'omuteerako amajaani ago ag'ekisubi. Omwana oyo agenda kutereera, agenda kufuna bulungi nnyo appetite y'okulya emmere, appetite y'okunywa amazzi. N'obeera ofumbye amazzi tugeze nga gakunywako emisana, osobola okuteekako amajaani ago ag'ekisubi eyo gayiwako. Omwana oyo n'obeera ng'omuwaako akajiiko kutandikira ddala ku baana abo abato paka waggulu. Naffe abakulu gatuyambako. Kikulu kya byonna bw'oba otaddeko ekisubi ekyo beera nga caayi oyo omusengejja ng'omwana tannamunywa, naawe omukulu gw'ogenda okunywa caayi oyo ng'omutaddeko ekisubi ekyo beera ng'omusengejja. Bwe kityo bwe kiri. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eyo. WhatsApp namba yange eri 0777873431 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso no gyegattako, mubeere bulungi, mweraba.